Inga manya agoba mugun agoba muchi ruwenda lugenda South Africa era ina akagundi ke yayogera walinti yali ayagalanga nnyo olimba rwa Sean Paul ani guru olugalu yimba baba bategekera Sean Paul radio 1 obaye amuleta wa capital yali capital yali capital ya muleta ngo yagala nnyo Sean Paul gatugena emoro kateri mugundi nega sani yagala ruyimbo ru tugenda alukoro obya ne tukomaonga alukoro obya. Okay, abalunji mbaniza once again the stickman Sudan Slight, son of Mama Namdomo Galanda, mukwano gwa mulongobere Sara, mukwano gwa Mafina, Amelia Mansira, all over same same yanga wuya. What are you, uncle? Woo-hoo-hoo, fango, soldier, ah yeah. Na kurwele ambaga manti, it's yet another day, ila mbaniza mwena wina vizuwebe njauro, awali mu happiness, ya njauro muka makatonda, mutambule bulunji nyo, ate abatuse kubirunji, ila same same. Abali museze njauro, jona bila programu eno musawe zenja wulo chokola cha amanyi tojja ngoko mbele gobera mboze ya jamii senja South Africa paka wende unako lwalero nenga bana Uganda na natana musezenja wulo mwe bali nyuma bedala okwaka mugobera mbozi eno abantu abenja wulo mubitye benja wulo mbabuza ko chemukola cha amanyi ebuzo binji ku mboze eno jitwatanika na jajja era sora kubile kawo abasinga mbuga machari chitia jajja yaboka muka part nebwe kati mulimu awena ka part ke mubuza jajanti yabukatia ekomera ezimbabwe nti dozi lyavako ka part yako polisa angagana kate maka part akakazeewo jajanga akiza okulambula ensonge eyo kogera kati muzikirize abakalaba nabatakalaba muzikirize sazi neno tumulova mukono ka part atenkomewo toyongereyo nembozi ya jajja nebuza ebimu bitwina no mu comment section tugena basi ba abamu tuba deporting mu luzungu mbiulira nga baleta akamulo ka kalala kanene neneko nga batwe kam ne bali betwasanga twalinga munana nga batu twala ndoza nga CPS weyo natujje ekibuye je jwatanga mayinja asalawe kisembayo those who have to go in prison and those who have to be deported. Gwengo gwawa sinna manya ngena kubulira ne batulese katika mwana bayine sohe kuba yali yadi nene nga muli mwa basomali banji baba kutte aba Nigeria aba Congo aba Zimbabwe aba ekiri muri nga baba kutte dabona manya Uganda nasanga bana nya aba somali wongo zo gabo eri wawe aba Nigeria kati omukuru najja na gamba musimba according to your country make a line according to your country wali waliwo upande 54 countries ezili mu Africa ngagononye iyo weli awo simba Uganda nenjirengera ntu simba twali ko bana nabala nga basumali bakomeri Nyinga tuna simba. Amana abaganda nabebuzaako nyanga mategwe story. Tine banga mba nyunyula nga benkonyode banga ma passport jije yo. Ate kategwe ye kutasa. Kwa gwali tademu na ku musanvu. Nso kanza ye ba ndijja yo. Ndi bikula. Chaja nga ja passport. Passport. Antu kako. Nani nati deda. Mbwa bantu ala wama yanja wako. Umisaji uru watu na passport ya seka na afu na kamwenye. You're born lucky. You're born lucky, you foolish. We are going to take you back to your country. Because you put 7 days Zimbabwe, we are going to take you back to Zimbabwe. The Zimbabwe, they will make a plan for you. You are not going to eat our food. Nabanzi samba dipoti nge bawula abasibwana badipoti nga batuwe chimoroka chinene chilingala Island ngene nga balaba ne bya police bitwala ba police jafanga je chinene nga yonga chiliko police nga wochilaba ngecho che nyini nga tuyingira badipoti nda ko ya poti ate ya poti yawa Baba fulumia geti ya South Africa. Ndumi ya Zimbabwe? Yes, go away. Mutambuza na vigeri? Mwemu manye. Wakupa mzimbabwe wa sanze 7 days. Wadu wakatambuza ako 2, you still have 5.
to make a plan and you leave us. Unless we put you in the jail. Ah, Moses, we were going to get away, but Commander Nagamba, go back to your country before I change my mind in 3 minutes. Run! You can get cheating in at all. You get a area, so cook to carry you. Okufuna okufutuka mu katenke kano ka distance olubolo gure eno ngabakuta nyo kujja paka to fulume ne mwenu bantu bakwina ko buzibu kwa Zimbabwe ntya nyamu nakuzawe no kwacho no damunda bulaza baba ba kante ka wano we bati ban batu yao ne tuduka ne tuduka ne tuduka ne tuduka bwe mwaga mamponye wanye eno ngale tuna akudde no mu Zimbabwe dala ye tusanga ababbi wakati yao, wakati yao. Aba ya yebali aba mijambi aba bichiba ni watu yimiriza ni watu gamba I know you are stuck and we can help you to pass you bushwe. Okay mukulike yo mukapati yako abataka labandoza mukategedde bulungi tukanyonyode bulungi banaye kasoke netonde kulwa abana Uganda ne bafani bembo zeno mu Sudan urawotua mu Sudan ABCD mu Sudan what are you. You take a wrong. I check it day to day. Bananga musole. Bananga musole nenga. Bagabagambi. Gena bugezari kuthank you. Just kuthank you Muganda wange. Au kuthank you chobo ino kwangu okola. Kiga kuthank ya wo. Obengo neba za muna nge. Oina bili. Oina tano. Oina mutualo. Just join kapu joini ze kuthank ya wo. Jika wizi kuthank ya kapesa ako. Oja kulabe mitendela. Oleko mtina goso bola. Obengo mamirida. Are muna nge na usoro joini nga. No joini nge 8256. Mumbera yokubanga tuma mira malobo za genja ulo era na inowe gatta ku winning team ye bipia no joininga ne silver you can join with bronze you can join with gold no bango li same same tuli buyanga buya tengo li somo Steve and welcome coming kangende ko bibuzo ya wana Uganda ono yangame ye Darlington my question oha yono waka party kati gwe nkuzi munzwa na kusotinza bulungi nyo mukuru sagalo ngambe chichi. Onyangebe jajja mubuza olwo mama wo mwana wo yaliwa brother wo ne mama wo kubanga kujjanje mboze yo bangi bajibuziza abantu banga buza kibuza cho ndi ma omuchara yalagawa okubanga mama okubanga neta ne muganda wo okubanga bakujjanja ba nenga bonga mantu tumala kusaba sija kwetumuza kusola kibuza echo atumuza kubanga tupende kwa tonda. Tuwe mboke. Nisani sokula. Nani nisani sokusa nga jaja. Kupende kubela mostivu and welcoming. Bwakede. Bwakede nga bulijo. Ilangoro lala. Ata kuma mpera achakuma. Achakuma. We wao. Mbala msiza bantuba angimwe na. Abatulaba, abatuliriza, abatufollowinga, abatuagala, abatuwayo bubabweza. Nenge kula apuweli. Kituba koche tulanya. Ngati tunasaba ndo chiba boyo tonda agabo bulamu yabo tuwadde ne tubawo banji bagenze olona abagenze jjo olona abakagenda kati nife tuchasa muzuda no sasula yo meko omuka sirina mpozi bigambo byokka singa bagamba out ya nusu emu ini ya nusu emu ozo sasula meko olonako obutabalika kati awachi tuwe bazatunda. No more, as I will never call you Kuomuka go to Sura. But she Kalugara Muk Biri Satu Nya Odo Kuziva. Oh, what a moon maker. You answer Sagi. Tell to Sabi. I mean, I think I took the gaze. But she I chetonde ketonda. Nanya never tonde yonna. Every wa guru, every one see. Every wa la. Nebi boka ebyogera nebitogera aiche tundike tunda tukwegayirira nga tukusaba aiche tundike tunda embeera yonna embi ebere twenganze ojitutase otusize obulamu bwaffe obukubona abono otuwe kubulamu obwessanyu kubana ffe tuli bitonde byo oterewo ekitangaale wali ekizikiza ewali obuzibu oterewo obwangu. Wali amaziga oterewo essanyu. Wali obusungu oterewo
okwagalana ayichetondeke tonda nzikiriza ntino kyali kigambo watenafe otuba tukusaba tukusaba mu kigambo tukwebaza ebirungi byotukolera byonna byonna taata ne tukwebaza obulamu bw'otuwa tukwebaza abaana b'otuwa tukwebaza ekishenna kyetulya kyetufuna buli lunaku tukwebaza taata tusaba bonna bakama baffe betumanyi ne betutamanyi temutuboola bannange tuli bazzukulu bammwe aye tuli bitonde tusaba mutugondeze embeera byetukola bere nga byagalwa nga bitambula kubanaffe tulina omusaayi tulina nabo okulabirira bangi ekigambo kibe weewaawo njuba atandise ne vibe ya kukyankalanya anti azanya gemu genda gemu ozizanyire eri njuba genda geno ojja kuda mu party 2 okay jaja ndozo ulit mwana mwenyingira moyo gusaba mbeera wala abatayala kutataganya no vibe mise no ABCD mise kubanga oyo tonda ali muggwe munda era ye atunula mukiri munda muggwe kungulu ne oba weeraga nnyo nyirira nnyo oyambala nnyo ona sente nyingi nnyo naye nga mumwoyo gwo temuli kirimu kabaka wanyi oba toyinaawo kati kiri kitya ekiriwo bya bibuuzo by'abantu baneeno soke tute ebibuuzo tungale tunako nambozi tute ebibuuzo tuati tuyina embozi yaffe mu vibe nga tuyina embozi yaffe mu vibe atuyatui mu vibe y'embozi nga reality esigala reality bwekiri era reality stays reality kubanga era nova mu vibe era osigala ompaki reality nagamba bakinyuma tekinyuma tujja kibanyumiza kuba reality bwekiri naye nga biga tukagamero famire gagamero famire mbabuuzaako bebekulu bagambye obeeraku ngaolengera puroguramu eno wamu ne security yonnamba kyakabi nnyonnyonnyo ddala n'abantu mwena ab'enjawulo abakola ekyenjawulo to make it happen thank you so much ono user EV6HH1 yagambye bw'ati babuuza omukyala mama w'abaana si yekka n'abaala bonna kuba kizze kati kyezokeddeko mama w'abaana yali yaddawa mu mbeera ng'olwadde obulwadde bwa muganda wo ne maama babeerawo ku y'embeera omukyala gambye yaliwo bwe tuba twadde tunyumya emboozi esembyeyo abamu bawaddeko omukyala yabeerangawo naye that moment yali taliiwo ng'afulumyemu naye nga yabeerangawo mukujja yabakonako nayabeerangawo kati muwali mu kugenda ewa muganda wange awo namugambira agendako ki ewaka nga kitabuse tosobola kusula wa muganda wange nze naye alina abaana naye ne muganda nga alina abaana be ne mukyala we kati awo nemugamba agendeko ki agendeko ewaka kati bwe yagendako ewaka bwenabala okukavalinga apo ebbanga eryayitawo nga mwaka gumu n'emyezi nga munaana nagamba nakomawo ku situdiyo nakomawo nasanga muzungu bimutabuseeko naye ng'avaawo n'agenda naye yali atandisa organization y'abaaludino agenda eyo nayita mu banene ne bamuwaawaayo kale nga naye alina essuubi erifuna essente ennene okuba ng'asasula payment si zino newankubadde zesaaliwo naye kati ate waluke nti yatuwa mukisa okitegedde naye ng'omukyala yaliwo kati namaa nemusindikako mukyalo nga ndi wali ewaani wakimbwanika newa muganda wange okay nantongo goleti abuuza nantongo nnoleka bamukidda abuuza bwati nantongo agamba thanks for the show mu sudani and jaja messenger I'm asking you first time twajira bandowooza Hassan a son of Miss Late Swabu who used to fill sumbusa to fly sumbusa in downtown of Chidda. Does he has a sister called Hajati? Because I'm looking for her. Bambi ask him for me. I'm also from Chidda. Nantongo Goleti. Kakati oyo atumanyi bulungi. Ndoza olide bwakugambye. Saakunyumiza nti nno lwakuba kati mu Sudani emboozi eno twatandika ngenda South Africa naye bwe tunaakomawo wano nga bwe twakomyewo netutuuka wano wetuli kati tujja kuddayo nga nzaalibbwa
Ebintu bingi bye twamisinga awo myaka gyonna kwe twatandika. Wano wanyumiza lugendo. Lugendo. Kati ono wano wengendo kuje wenkije. Singa twatengera eyo gye nazaalibwa, ono yali badde tabibuuza. Nti oba oli muwala wa Ajati. Kuba nali badde nayogera dda. Oba oli mutani wa Ajati. Naye kati kamuddemu. Tumuddemu. Isebo, enyabo. Senyabo. Nantongo Goleti. Nantongo Goleti. Amanya gange nze Mayanja Hasani Kitatta. Muzukulu wa mutabani wa Swaibu Mayanja. Muzukulu wa Sali mu Kitatta. Muzukulu wa Sali mu Mwasangabo. Era yezi tata wange yali asiwe kasumbusa ku kyalo mu Kitta. Era sumbusa ze zatusomesa fenna. Era Ajati sister wange naye yafumbirwa. Yafumbirwa kati mukyala mukulu aina n'abaana be bakuze bazaala n'ozaala. Agezako munoonya ndoza bange. Yafuuka jajja. Hey! Gwanoonya. Anti muganda wange yansi yampangula yansooka mbwa jajja. Alage mukulu we? Ng'ate musingo mukulu emyaka azaala kugwa kumeka? Gwakusatu. Waliwo addawo, ne waba waddawo, n'asooka addawo. Naye yansooka mbwa jajja. Ati atya. Yasooka kuzaala mwana muwala. Bamuita Aisha. Nganze mvuga motoka zange za taxi bisere ebyo mukodomi wange yagulawo taxi mpya. Najimpa nga ngenda ewa kakati nga njino joza. Uyu mwana nga muto. Nga asombera amazzi mukasaanikira. Nga mbuza anko na malala. Naye mwana yakula. Nafumbirwa. Nazala ne mwana munne. Nofuka jajja. Nefuka jajja naye ate oli. Muganda yabangula yaba jajja wa musayi. Okitegedde? Yes, kati oyo gwanoonya muganda wange naye yafuuka jajja. Oba okyamujjukira eri mu buwala nga muto wa. Kati mukazi mukulu. Mukazi mukulu naye nga waali. Okay. Ali stede. Goloti ndowoozo kiri ya Isaac Kiganda. Mu Sudan ne jajja messenger mwe batunyumiza ku bulamu bwa jajja. Mbuuza jajja producer Steve owa studio. Jiwasango omuyimbi oyo. Si yali producer. Yeah. Yali DJ. DJ. Jiwasango omuyimbi oyo. Jiwasango omuyimbi oyo. Omulogo. Achari yo. Era. Yamunyumizako kubuzibu. Boyafuna okuva ku olwo. Luyasanga yo omuyimbi oyo. Echilala. Omuyimbi oyo mu Uganda achari. Era muziki. Gumutambulia gutia. Iye ebiseera ebyo Pastor Yiga yali ku form mukujjanjaba amalogo lwaki jajja teyagenda yokko ekisembayo jajja awo yatandikira okulwala mukyala we yakizeemu kiro ky'omukyala kaddamu ebyo bibiri Steve wadde okona omunyumiza ku mbeera DJ Steve yali akola wa mitanda. Ngakola obuli luna. Buli luna kukwana ni mayari ya ufiyo DJ wao. Steve vino vien jogera. Yalika wabu galubi ndi jesu galubi. Umanyi. Umanyi. Omudu kakwata sara kakati. Kumu mpipi ya kati. Steve kata na wangu uyu. Umanyi Steve. Kati na yete ya kola nsobi kuwa luimba. Aa. Ye DJ. Wabala. Wabala. Mbeba umulamu. Musashu ni yoku wa live band. Na gamba kaga. Kasemu kulu. Silence ye vewo aina yagala uleno limba lwe muwadde olupya luli katya lutya ngatala abantu bannako ngana chiro asoluddu kuba asoka lukuba mwao kumba andeti robozi batena ite yamanya na munyumiza munyumiza era yamanya nokulwala konnako nalwala okay ni waguru yajja ngananda na kuchalirako we naberanga embozi wengendo kubanga kunyumiza we nabera. Yajjanga n'andaba. Okay. Chakabi Steve ate muyimbi ye. Omuyimbi yakyali mu ggwanga Uganda enongo yekyagira. Omuyimbi nno mawa. Mwana abayimbi balogo. Ne mwate mwali bali temuluga bannammwe. Balo yagambye mu message awo. Tibannanga eddogo li mu nongo ya Uganda. Mukasito yingira endongo ye Uganda. N'oyiba mu woe. Gadogo. Oba baba tegera mu bbanga awo. Boy, ali ni atenda bitex. Ah, ebe sisi zavyo gede. Nenga chovu manya msumba. Abayimbi balogo.
Red Bay akayimba abayimbi balogo. Ne soka ngamba Red Bay imba bichibira. Mu music gwa inyonyezo. Tobeli je kubanga basezi. No ngamba wali mu video. Mu video nalimu. Ne soka nzole anti ah na yeye acha. Nani unani kwa mwetu? Ngaliza kwa lawe. Ego alioroga. Ngali mukakazo habulaka. Ka kati mutuloze. Netta basiri. Mwebale nyo. Siri bulogo. Mwebale ddala. Sirinze. Nalinze ni mera video vixen. Long time way back. Talent in me. Blaza. Blaza. Wana kunyumize dogo. Nina kwetu. Omuyimbi achari mu. Na hii ndongo yetu cha atambula angabo ya liye tambula. Nenga mwali. Aba ntumafude ne mwensho ni ngamanya gaba imbi. Awe msubi loko waba logo. Simanyi. Fajaja anyimi ambozi. Anafo inaka muyono. Atina aba imbi awali yiwa manyi wawo ujulizi. Na uwa waba loga. Ntuba kuloge chintu chota suu. Elanga ya muimbi yomu yoyo. Nga ya ainzo mwoyo yomu. Nenga mba mu industry. Ya music. Bao ujulizo chikakasa chenjo ganti ya bayimbi baloga banabwe mu Uganda. Uo na chikakasa? Kubanga? Bamuta nuru. Ati wewe unya wata agenda imba vyo imba. Na hiyo hapa mazo yisa wako vya akaji. Na hiyo ataya galagu wako galileyo. Luwa achi. Ate nga Uganda fenetu mala. Nangi nikangezi somu kisa guango. Uboli hawa bantubana anja gala. Ali ya negamba Uganda fenetu mala. Ali ya niyajaba mzolea. Uchitegede? Mbutamanyi kuyimba. Mbubichipichi. Msajia na ale merako. Ngao manyi kingi hapa katoka ichintu che. Na achitusa. Niba muagala. Niba muogere revi gambe langa mamu nyigave. Kupi unu habila ba. Nivayo nenjo gira ku. Neche ngamba hapa imbi mulekerao kubwela negative. Kuba imbi banamwe. Just face reality. Instead of creating enmity in your heart. Chase out of your heart. Chase negativity. Kubanga jaya alonda. Ya sala uchibe ne chikulachi. Uchibe la. Katikuto saa kuluwa njisajia. Wabanga agama ati katikuwe kubane jia. Ono msopola. Hira guba kuluga no uona. No kula bibali batagaru kule. Hira bando getaro ne mpona ya njako. Uchitege. Kwa suga ni producer gani mkapala kampi banange. Getaro. Muhibi mwali. Nena hira. Tonda ya mulaga kontino edogo siri elimala na ya musa. Nuru Anet. Nuru Hanet agamba. Omuyimbi alina omuyimbi alina mayembe oyo na ye wawona atebyo tebya biroto bila bya dala kichi walota biba luwana ya mubira bya dala luwalutale labwa kuwangulira mu ofa tokobawo we bale nyo kati ina kuba mulonde okuvayo spirit yo esolo okulwana na ichi chintu chokola watumanjuba nja kubulira nzija ona gambye gi amanya manyanga bagabwe mazibu nyagame jaja messenger katonda munene ata abantu babi naye musudan webo kuleta notwe mbozi nange nzikiriza nti tonda wabata nasalawo tuwabawo kuvawo yes okay onagamba Matt Matthew agambe jaja yatugamba nti yafuna omuchala omukonto ze South Africa lwachi te yatunyumiza party yeyo jaja yewe wa mu 27 nga abagwira bati we South Africa mobile money ya jaja eri tumweyo kukasimo bado bagama enamba yelichi bakoyo kasimo ndamwe chibuze echo echibuzo chiwamvu chiri aganaga kati chiri aganaga abuza chibuze nga chiri chimu nande alibu alagame jaja watugamba funo muchala omukonto ze South Africa lwachi twashinza kupati eyo kandi nagamba mu Sudan ibintu binji nyo byasinyemeza mu mbozi binji byenaleka yo okitegera ngana nalonda mu key points ngana aba ngacha bulijjo okunda ononya mwandu mukazi wange nafumbire mmere nendya kicha buntu nancha wa ne ah ngabiwanvu kale nanyimya ku key points shanji bangakadde omchara we yena mufuna era yena vayo tayagala mvira nga abachara bo bamanyi okitegera era ye achariyo this to communicate ah yeye datamaini ndi mulamu. Na ye
Inaku zino. Nakebede ku Facebook. Manya manya genga manya vichi vichi. Nemusanga yo. Nemutere yo ka message. Nekati chifana nchendimu. Chirala. Chirala. Ya kumanyira mu brown olio mukambu. Ata ina wadda kaviri. Omunene bwatu resta nali munene ngabala we banda Holyfield. Eh. Nga nyina gym je nali nkuba eh. Kane bya gym sai banyimiriza. Kuba gai nali nkola no kipoli. Eh. We nali insula. Umana yansi na kufana nyo Sharon ya Captain Park ya yu. Mwini ambale zizi bomba jacket ziri yeri. Ulimba. Ngamuli basatu. Aji. Sharon ni namo sili kufana nyo Sharon ya Captain Park. Mbambi nkwega hido boy na kufana nyo angebi kade. Hey. Sicha ina uwa dele. Walai mteke ko. Nyamba. Kwanagejeja istorono kuhari na mzini. Nyamba babu we. Na ini chifana nyo change chikade we South Africa nga jiulio la bemboze. Hey. Oba chiteleka. Chinteleko. Abantu mbalage we nali mfana na bambalo zati ni mchibozi niba. Tebatu la babutwali. Wai, baga ambye, uwe bili msangu wale South Africa, sicho. Uwe kukawa atenge msele wale batanya abagula. Xenophobia. Xenophobia. Xenophobia huyo, ya inebi fobia atatu kangamu. Elachi uvola bangabola bantino, habibi jambia. Osolo bauli ambi febi mu. Ngamutu pili. Nenga, oboli ibulaya. Uli anti Uganda bijambia bitabuse. Niko msi Uganda yona. Yesi Uganda yona. Katuferije tuwale Cape Town, si point. Cape City. Cape City. Ngasoro mwere. Ngasoro mwere. Kosa kosa mwere mbuna uji. Nye gende nduli. Gende nduli munda wali. Chibanga wana kanino. Ndi katuwe nye ingila kuwa nseri mu down city di panda. Mujinyoro. Mbanyange. Bagambe tabaye vechanze basokela kugwe yu wansi. Kati waluwe fuiba tatuka mungu. Nabati ya. Kati ngabola mwa wane muyenga. Tosa kukera kasi zayo. Chitogede. Tosobole. Waluwe vifunga mbote basola. Nakasero. Nakasero. Kukera kasi ote nakasero. Wena kida wachi wachi kisa kasi kololo. Aha. Katifetuwa ziche. Wali ya lisa ata makula malala. Eee. Tulimu programu. Eee. Nga tuwe tituwe ya nziza. Tulimu programu wakulu wa ingiza wa mansasake. Wakulu wa ingiza yyo kulia ba naisa nisoku wala ba. Simanyi mwami chalese. Aje aje. Aje mwagamba aje. Sewa jangu sewa jangu. Sewa jangu na jangu sa nisoku wala ba. Sawa safi ya kepusi. Ale dara sukari alike gundi zanzi. Eze mpologumu. Ate ansanze. Asante kulambuzi. Kati nono muto wangu. Muto nyokunze nebo mulabo izo gamba yoniko. Muto u. Twakola fenne mirimo, tufuka wa Luganda yambi tubye nyumya yomu kuba Julius. Sebo jangu sebo twa neno. Jango tulewa. Jango wali mu Julius wa Mbosi. Yomu kuba Julius mu bintu nyumya. Oluombro South Africa nanti oluombo. Eh oluombo. Nakuwa do oluombo oluombo. Kateka wano. Onzo kugatte bintu bino saka twegatte. Owai. Owai. Ono nuna kumo mwula be miaka minji. Ramu suda nekoze chama nyo. Choga mangasa abantu. Ugasa abantu. Ngase na abantu. Ati nyena kutuma mugata. Eee. Mugata. Mwana nge sebo petwe yanziza nye bintu ya. Kwee. Chari nandu wala wote. Ewa konyego kasimu ne ngamba. Eee. Za kubide. Eee. Ngamba enda kusara. Majane gagana muna ye. Nja kusara konga kunya. Tewali uvizimu. Eee. Nisa nisa kula. Sandi waba. Yati siya. Njiwa ya kwa atike omu gati. Na emaa sawa yanji kilese mmodo kanaliko la kitao kumbaraka. Kumbaraka? Eee. Ngofuka nga kumbaraka. Mga mampamu kwa temu. Tuke nedu saka chilomberi. Eee. Nenga temu nukama ntubazigaba kubanga jukila mukama au kuli antino. Wawado mwano mtu. Ebise rebyo. Ebise rebyo. Takisi. Wawado mwano mtu mtoka yembo agenano nyava antu. Mabagoberao. Na yono omukubo. Omukubo. Owaye umusajyo nemboze no badengo jigoberera okuvana jinyumya badengo jigoberera yona yona se omukama wange abantu bagala abagamentia bambuze ebiwundu bambuze ebichi kati ona manyinga sinagenda ono manyisi ngali asani niga mu taxi bwo yalo kumanya chikwatagana awona mama njuba njiba mujeke ebintu tubijewo kati ndoza kubanga jabyonona emigati yagala jira kasaye mazokole muri mugwabye bitufu bivewo wamula mu taxi ngatandika yesewo South Africa kugenda kona ngolaba andaba nalinga manyaga agoba mugo agoba muchi ruwenda lugenda South Africa
era ina akagundi ke yayogera walinti yali ayagalanga nnyo olimba rwa Sean Paul ani guru olimba ruyimba baba bategekera Sean Paul radio 1 obaye ya muleta wa capital yali capital yali capital ya muleta ngo yagala nnyo Sean Paul gatugena we moro kateri mugundi nega sani yagala ruyimbo ru tugenda alukolobya ne tukomanga alukolobya Yoli kuna kunyimiza kwena luyimbira ngatalu ina munjo alwagala. Ye namboza go aluyimba nensirika mnengamba naye atono wabata manyi aluyimba kati bonega namba sisudde. Mba sudde. Ni mugamba ye. Sikwa kutandika okufuna omukwano okuvali ku lubalaza nsule munju omupira no luyimba. Kati anko wala wapati ezaso. Amanya gwani. Amanya gangenze Richard Kagera naye bankaza ako yanga. Yanga bisere bi. Nze ali yanga. Mwe mwauli Hassan nti agenda South Africa. Mwali musubi ya chimu Hassan nti agenda koma abo ebyakabi kyali kitya mu mwenga mu byalika kubalanga kandi ngenze abasibule buli match gabi. Haye tumusabira mikisa mierere naye. Ngabo manye bisere byo communication omuntu aba agenze. Aba agenze tewali communication, tewali WhatsApp, tewali gundi. Ya ino kube simu. Aha, arere tu nange ngo mtu sai na simu. We communication we yabulira. Msajjo mulaba wakabi. Beba muku bantu bennakolanga nabo nga bakonda kitango no muto. Kati musajja akuze jukire bintu byetunywa bya myaka 2 mmeka. Myaka 2 emabega. Nokusoba. Kati ono yali yanga. Ngale naye nakayingira. Ngale naye akajja mu systemu. Naye atenze ne muwero kaminga. Era abalalanga abato babakola kibabagobaganya. Tosobola kutula ku steering nyimbo nonya abantu. Neze nga nkunganya abato. Kalimu omumanyi chairman wa machine division. Kalimu ki? Kalimu kiyingi. Kalimu ono muganda gwono wabawimba. Oyo naye yomu kubana bena wangi ya mamoto kabagendewa musite okunonya abantu mabega katotuka ku stage novamu gono olindirawo katinga naye omwagaliza agenda nonya abantu atomuweye bibiri esere bibiri yali bibiri nusu ebi ngatakuletedde tax ejude naye bwakikola minundi etana abamulwasa abayirawo olunaku kubanga emmere yabanga ya bitano ku lukaga Kubisatu. Chapati ya tanu. Kati mtu ina moru asa. Unywa chai, unywa chapati. Nusayo ni balansi. Chitekede. Kulubengo ya gara kolo wa sabudo. Yes. Asofu na kolo wa sabudo ngo iso mkono mmasu. Gambari hamdu lila. Atifetu ino kuba wabo. Owai. Chokola. Mbade manya asa ni yafa. Obadengo yungu asa ni jari. Nenga okumuno nyako. Asa nini. Chibada kumuno nyako. Kemurungu. Nenga nange byansoganyiza dda nesimugira nnyo naye olwamulabye ku gundi ku YouTube ngambo no ya Hassani niga yenyini era for original awada siga no babalo za mwene mboze no apanga mpange tewali kupanga Hassani byayogera byonna bya mazima ero sanze waneno nga tuli mu kola nteka teke dake ndala anganyimiza abantu bamubuze ibuzo bingi muri muri nyambuze kibuzo kwako njibo we mama sukari omugati yakubaganya do omugati ate munanga nalwawo why mama njibo agende kuguda Hassani esazino wali muri nanyi mboze eso South Africa mwenga mukasazino kati mumuloza ako chinga mboze mwenga mwajirabye chechi abajide mbongo wa tuga musajjo no alabo abamu 10 nga chali mulamu era nagambe nyino munonya Era tugenda kuogera emboozi tunyumye. Eya mwe yababiri. Eya fe yababiri. Ne banange bonamba kaka Hassani niga akola ki? Jali mulamu kwa ye monster wa fe. Abana balata kya bajukira naye nze njaba muletera wano. Abamu to kya balaba na balaba. Manyi bwa atonde bango ali mukulembeze. Obukulembeze oyina butaneka ng'oli muto. Ile programu yale ibadde yanja ulunu. Yenze omuntu abadde abeera mu kayumba nga bw'olabaako ninga ate nkulembera abantu. Era nga napangisaako eggalagi nga tugendagenda mu baasi awo mboozi. Nga nina abantu 7 mbasuza mu ggalagi nga nnina obbalabirira. Nze nimukulembeze natonde wanga nimukulembeze era ne wano. Ekyandeeta wano ze nali nka 10. Nali nvuddeyo essaawo zine 5,504,000.
nani solo kugenda maso ne tonda yanzize no wansi olovunanyizibwa muyampanga ze simanyi ngate nyino kulona kubano banji kubanze ndalota ke chiroto rasta ngo mukazi ekubo lya irimbuze mukazi najja nava mu kibira nandanga bajankulage kubo neji yampisa nitusanga na tusange kizimbe ne tuyingira mudanga muri abantu nga baluwadde nga banji ngabanji ngate bayala nangambo balaba abo bonna goina no balabirira eta goino bajja mu bulumi bwe balimu ne mugaba no bonna bonna ngenda kikola antya mu kiroto kyavangamba yegwe gwe baga gwe balonze okulabirira abo bolaba nenga bayala bakola batye emikono mayanja mayanja tuyambe manyize mayanja kati munsawo naina mwesatu ne mugamba kati zine satu zigenda kukola ki ne mugana ekamba weke biri nsigazemu olwasa mukadde yantwala mukadde ainevi mukadde nangamba kiba kyakabi kati bana abasembe abakulembera wano wano wana basoka mwe mwali gonna kwase biri nagaba naye tweyanziza tweyanzege mayanja tweyanziza kati mukadde nangamba ko waddaabo tugende kubo genda dira netuvayo wetuti nantusa nandaga koras ekitegedde n'eki kyentegeeza mu ekyo nti bega bennyina okulembera okuva ku ekyo ekiroto kye nti tenategeeramu bennyina okuyamba abayala nga balina okulya through me newakubadde nange siina kati nga bwolaba muto wange bwaleese njiba alina kuli omugaati aleteddeko sukaali abakyayi bagenda kunywa addeka kawunga ab'obuji bagenda kunywa oba okitegeera beebo be nali ndoota bw'obanga osobola okutegeera bulungi ekyali kirooto kati nkiraba kati be bano b'olaba wano bangi bandi nene bangi rasita nemala kutuuza mwene entebe essaawa bbiri nsanga bakukubye obanga obakubye ati tusobola bba kubakuba tubasobola okuli simayiro oyo eva basimayiri nga simayiri nga lasoboka asobola okujja ku mulamwa gwe nomugamboyogedde n'omukuba oluyi n'omukuba oluyi kati bwemukuba ate nagenda n'agamba abalala kinkubye ne bajja okubye waaki aye nobanyonyola kyakoze ate nga bagamba aga oli mukulembeze bate tusobola mukuba ne bakwefuulira kati okubeera nabyo emyaka musanvu its not a easy thing okitegedde sinange nti mbeera wano mbu wanyumira ha bannange wano wanyumira obulamu bwendiko bwakabi kwawonaavaawo ebuuzo wena balekerani bagenda kwetta gamba nimanye okuvaawo nengerako mu situdiyo nensanga nga balwanyi omusaayi guyise ne mbayita abalwanyi ne mbabonereza abamu ne mbawasaspe nzize mwe mbikola nengawanyumiza ntibamusibanomusi bangakubye munne anye kati monster producer wange ye bamusibidde nabwerere just abadde amalawana okunywamu ngaakubye ebidongo bye na vaibuwe nagisamu ne bamusanga mu bbala awo ne bamutadde ku baabijambiya tusabe nnyo gavumenti tuyambe netuyambe mwana abaana bageto bangi basibwa nga tebalina misango nze nakubwa nenemala emboozi gye tugenda okujja maaso awo nga tukola ekifo kino jajja nno ogenda okunaakubiwunu ne kansoke mala ebibuuzo bineeno kasa nomwami n'omugenyi waffe akyaliwo okuwanino ajja kuba tugayegayemu kati nennyo tulabe ekiddako akampulira sevia nkubuuzaako I follow you guys kyakabi environmentalist activist agambye mbanoonya mulina okukola mention mu bizinensi yange amusisi phones kati abo anko sijja kusoma mention eyo kasi namba esimu kweri yange ojja kukubirako esimu ate nkufuwadinge woomulala ngujja okubanga oyogera naye John angambe enjoying from Kisasi nantongoleti ekyo yakizeemu nekyo yakizeemu jajja kyebiwundu olwa buuza ku biwundu ebyesoosa sengenge eyakusala tekutaya kiddako nina max tuso nyingi nze ngaze ngegendi rasita ndowooza si kirungi okwefungulira abantu mu kamera kubanga ekiwundu kiri kuno wano kuvivi tujja kifuna ngaffe tumalizane tujja kifuna kifaaye nga kyekiwundu oba kubikola otya amagulu ndanga abali mu kweyambulira abantu olaba otya kuvivi kirifaaye nikikole kwezi kuvivi kiveewoate kirina buzibu ki ekyo kiggwe era ombuulire nga ombuulira n'enviiri ezo za myaka emeka ozikuliza emyaka emeka
na maxi nyingi ku magulu zo kulaga iyo vivili mala nekati ne vividio aha asenye ke kagamba ke ko buno busekanolia nka kunyonyole ntya mu Luganda bachimanyi busekanolia babumanyi ibo bumanyi obo obo bikomera kalinda akantu kalinga kajiri tako bakamanyi abali bageza kubuka ikomere cyo kasekanolia mu misinde wano mukuduka engatto yasoka kwata kangatto ebakugama ngo kutega kati bwentega nengwa ne vivili atukira kwaka akasara akasara kasengenye kati mukusituka wano kasara olaba wano kasara bwe kati ndizo solo laba mwako bade myaka mingi ne solo laba kasara bwe kati kabati akukola bako kalinga akajiri tako akane kayingira wano olaba wano wano wali wafenya nga wano wayi kino kikirebe olengera ekintu ekyeru munda kati wano we nakwata ettaka lye nagamba nenkola bwenti nenziba ki ekiwundu n'omusaayi mwana buli obulumi saga nakunzijukiza ebiseera ebimu kale emboozi nyina oginyumya naye obulumi nayita mu bulumi bungi mu Sudani bwabanga tunda yali anteekateeka mutuufu amajio galaba gana majega gakolira government gakola training is hard work to be a military katika kola training ya manyi nyo gaita bintu bya manyi cheka nange nali ku training ya militant yaja jamission okufuka soldier we oyino kole osoko kola training atomale odowe ranka atoyingire muchi mu battlefield katisa zino ndi mu battlefield nenga singa saita wali mu training zino osanga ne bano nali bademba atya asana vera nabo ochitegedde kati ne training yali ya manyi iyo kumpisa mu mpologoma iyo kumpisa mu bati ebinsala iyo kumpisa mu zigonya amasasi wono ne party je saba nyumeza ama speed yali ya manyi ababi bansala ko ku street iyo mwana ji yatugambe street ya esula Street kwa sango mzungu. Street wate bucha. Ye gundi ye ran. Nga machi indi. Ye logo si ye ran. Ye yo. Ringa machi indi, yes. Ringa machi indi. Te bucha. Tebebaka. Kati mfoku digi damu. Kutebula kaberi yange. Nzikiri ransalente. Mifunde kabo ngeende jensula. Nguwa mbala anji. Abakaladi. Nga kuliko na hawa kusababiri. Atebo usanga vega si baba kali. Nga wakangu mbani ya inze, omweru no mudugavu. Kwa watu loko ya ulamu abiru ni baba boka. Ni baba dugavu boka. Nebo sanga ba konekti inze, ngono mkwano guono. Ye gudu kopo ne badi kopo. Gudu kopo agamba, I want your phone. Uwe na kumira uwe badi. Badi kopo na kusalira waka so. Nofunira upu. Echitengo. Tuna gana, tuna kiriza. Mwishitengede. Kati ngamba gwang boy tuwe kubagana na bafala mwenze nali bondia tulabi na byokuzeyuka nali bondia te champion ya to mubi omubi nova mwe byekisiru kati ne kubagana nabo nemenye kanga bwe kuba nemenye kanga bwe kuba banko be chupa wano mutwe wano wako ata kumusayi ne ntabuka polisi ya sanga nabo nga tuguddawo ansinga nango musayi gumvamu ne bafumita nene kisomo kumugonge kati bachi funta direct ya chisaza wati ochitegera abo nabo sabi nyumya mbozi ko gambozi nagena ngano nda mu key points ochitegera kati chinjaga do kunyumya kwecho nti I have got marks to show nyinji ku mubiri tibaroza munne eyo kayoka Allahu akbar ku mubiri bintu bingi byenaita mu nganzali bwa byesaba nyumeza mu mwasange no mazi biri kuno ku mubiri jabikulanga bwembala gabiri kuno ku mikono engalo zali 12 ne bazitemako nsiga zabo 10 nyina 10 ne meka kati ziri meka zino 10 ari zino go kaina kano mukaga 12 bolozanze nazali kwa ninga gwe you have to ask yourself why lwachi abantu banji bazeba bawogera ebintu bingi baze betu mama nyamanji baze beyita ebintu bingi sina kyengenda kweyita ayamu huwa yamu
neche manchiri nti titonde ya ntonda ya nonda ndi mulonde I'm one of the chosen the few chosen few ndi mwabo era nze jam messenger nze ndi messenger wajja messenger watonda lwaki tumuita jja kubanga wava kujja oda kujjajja jja abajja kunsi atula mujjajja nga bwala bakati nze jjajja nze solufuna obubaka bwatonda seri singa jjajja afuna obubaka jja bwajja atula muki wavayo kuno gambe enviri zino antena yes spiritual antena yes spiritual antena era abantu abali awo ne bambuuza nti jjajja enviri ezo amazina zo bbanga ki kuba mu lugendo South Africa twalina enviri nali nigga wali nigga asani nigga ambalanga 50 cent yes abomba jaketi bulibo ni bisidi kumikono sawa ambandi gambe teliche sikola kone business gino kano ke yaleta ako kusiba ateka naka akaneri kana keriso na sako ka plaster no kateka ko tupa kana siba liboni liboni ngo jino jiteka kuma bana uwondo akati yajjo kunyemeza asani nigga wali erembozi ya leo yajjo kunyemeza asani nigga asani nigga muwi azo kuganda agambe agambe mwino kunyumia mukecho ne muna asani nigga ye yafa aliwe jam messenger kati jam messenger ya aliwo nanti akunjaka dokubuliza bamuta enviri zineno asani nigga ye yafa eyakomawo jam messenger enviri zino yakoma wazirina ekitozo chava ikucho kufuna enviri zino kati mukulwala wano bulwadde nali nkuzize enviri nga ziweze Echafuro. Echafuro. Mukufuka waliwe na gamba. Yambo nekera munjuba. Sigenda bali imba njogera mazima. Tuvu limbo fe. Mfe. Naba na wangeba njuba bafe. Chiyachamanya chono. Chitegeza njogera mazima. Yali murasta. Nenga tandaga chenyi. Tandaga maso. Andaki womumwa. Nenyindo. Nganjiraba. Nechirevu ninga ali munjuba mwatu de wat no mutogo kago balanga ka passport size nga osolla bokuvano ni wano no labawo chirevu no chiraba dread wano nanga zise kuna wezinga bolabezange no side yeno ninga wano wa glittering wa masa ichanda ganti yali tonda yambonekera nze ndiyo mu kubitonde bibi yayagala ennyo nanzizaamu obulamu kye bayita reborn again nze nakituukako ekitegeera kati oyo omurasta yali mu njuba nga mwatudde n'afuuwa omuka wati ne gujja bubiri ne bujja ngaate mundasta anywe enjaga kiwanyi ki kumbe bujja kumpa bulamu akamu ne kayingira wano akane kayingira wano nekuba omwase wakacha nange ndokuda mtu nanga asimailinze nanga nava mudoboze eri dayo babulira amazima wano ne comment gwena kusazeko nga gamba mukatonda ayogera luganda ne muga ale katikati nayo kamuddemu tonda ayogera buli lulimi era oba muzungu era aba akuwa bubaka bokuwa muki muzungu oba mucholi baba waka bokuwa muki mucholi kati zinali manyi luganda era ngamba kati dai wabulire ki amazima ninga nange simanyi mazima kigali ngamba babuli ya gale kage gambo kugano getuli muko kati sawa zi chegeza chino ino ntuko ya ino ya ino kubirawo omanyi oino kubawo owo obujulizi o yabadawa kana nti tonda siwa amanyi naye adenguru abadde size nyama logo adengulu amanye na gonna ya gafuga kubanga omuntu okuloga akwata necheyo jolaba najikozisa ebibi naye ateye maso gatonda neche gena mwegana okimanyi okuloga ettalo bakwata muddos kinda thing nakwata nasulao nobuka ekintu nekikwata nozimba Neuroza neti wakacheyo have you ever think twice walichiroze zako gwali mukuwakanya ensi terimu mizimu terimu misambwa terimu maembe bantu babi wakanya nayo walioroza neti wakacheyo watu obuddo no bugate no mtu na nalwaza munne natta munne
namuloge dalu buddo nti wabaweri spirit jaba kozisiza naji kozisenso bi naji tuma mu bubi eh your spirit mje bayita omwoyo muzimu nsi ofu ogufa une gudda we muzimu amayambi gatuyambako kwebye babitukutte kati ngecho talo bali kwata tawita mayambi eka kuyamba ate misango ginasangwa ejinanyinisi vengala tunatondebwa yetuja genda yo before them come before dot com the dread is them come the time kati bwe mkoma obwenti na walirizibwa okutaddamu kusalako mviri kubanga oli gwenda byanzamu obulamu naye alina ki mviri naye alina ki mviri atenga dreadlocks zize nacholo nacholo zinozolaba bwatandika buto nga buno izo kati zikuze ngo bwashira promoter irebe chafulo basoka ne bakinsalako mbulwadde mbulwadde eh nebo namala ne nkomawo envile za dako sadamu zisalako paka nekati paka nekati kazimaze miaka emikazi ne vile miaka nga 10 lagumu kwa 10 echebuka chiwa chikola okubamuka sasiro naliwo ngotandika waliwo musudani musudani mbyogera naliwo ngantandika naliwo kasasiro wali kuchisenge twatandikira paka nkomyewo nga ali ABCD Masavu is a peaceful land with peaceful people people from Kasasiro kitegeze ekyo kya magero ku byamagero mbye nali nkozeeko era ne bwe nfiira wano bagamba jajja messenger yakola jagadeni yakola jagadeni ennimiro ya tonda ozala kimanya gonna nalonda mu ennimiro ya tonda because in jagaden we need no competition because we are different flowers sorry. Different species with different uses obitegede byenjogedde bidde mwana manene tereza in jagaden we are all in jagaden but people they don't know this fena tuli mu nimero ya tonda in jagaden we don't need competition because we are different flowers different species of different uses ntuchide mu Luganda mu nimero ya tonda tetwetaga bukubagano no competition kubanga tuli ebimere ebyenjawulo ebimuli ebyenjawulo ebina n'emigaso ebyenjawulo kati lwaki tukubagana gwoba oli kimuli nze ate oli kimuli kyansuju nsolo okubeera ekimuli kinanasi okitegedde fene tusigala nga tuweereza mu nnimiro ya tonda kati tegeeza mu nsi gye tuli mu nnimiro fenna nga balaba emiti munula fene tasobola kulwanagana na muyembe nebeeriranye fene ensi etumala awo ngenda okubigingira alien skin mugamba alien skin abirabayo big up yourself fene ensi etumala why do you need to compete each other lwaki goyingira temu bya nawo ino buweereza obwo bo ino buweereza kubabuli omutonda yamuwe tribute yeye kube eriryo fena ense tumate ne tweyagala nga teri akaba tujirekanawo for others to come and enjoy kubanga tuli mu treasure mu bugaga bujude mu musine fite tumanye chakola kankubuze ne kana before genda wali akala kubambuza erinyanjuba woliva wano awo nyini era bwe namala okudda mu bulamu ne ngamba kitegeeza fala abaddanzi se mbadde nfudde mukomawo wano nalo kinali nabera okunyumya ensasa ge yali awo nange mbadde ngenda okujjawo neno za kansoke wano nenjuba lokajje ndowooza abantu bagamba mukufaako bakungana ba mama yajja baganda abo banji nnyo banei babali kuchalawo bali wao awo kubunzali ndi last asani we South Africa amenyese akutuse reaction ya bantu ngokomyeo yali etya mala omalambo kutika abamu tebagana kunda bakobaloza ndi muzimu oba nanga oli muzimu nasimanyi gambya aba katino gwe kunyimiza naye abanda bako mukaseera ako nga abalinda bako nga ndwadde nabaje banambula nga mpama ofukao ne banda baku natopa manga kabuto kazimbi
nga sinafa ogama nga sinafa nga sinafa abanda bakunga ndi mulwadde mulwadde bonna onna mulwadde bonna onna ne babagamba no bagamba akutuse manyi mtu aba mulwadde maso aba obude bagamba akigane akitadde nete zali sawa meka 3 sawa 3 zokana sanga aba boda boda o stage nga bayise na boda wala nga naye mu nyumba yono munda familia yange yatuse dajisi jisibira nayo badembera na mzungu na mama Afrika ugendo kirutinga mama maruwa muganda wange akimu tata ewadde nguru bayogera ki kakati soke kasoke kunyimize nga debyata ebyokogera tebinna ba wala ebikolwa eno mu kisenge jinali mfiride eno mudire yowali abanji eno mu kisenge waliyo basatu bana bali muteka teka kugolola bali mukubiba kubigobiba bali munnako abafesa obimanya awo nensituka kanize bwe nsituka nasasoka kusoka kutegera nti mbadde nfudde nga bomanyize naloza mbadde nebasi kitegera kati bwe nsituka bwe nti ndaba abantu bangi kati bwe nsituka nenda ba bana abaliwo waliwo muzungu waliwo mugole muganda mukyala wa mto wange ne wabaone mto wange omu nalaba banekitegereza nnyo nga batidde nnyowe bati kati nange ne batunulira nnyo bwete nga bwentunulidde ono nze ndowooza nva mutulo kwebaka nayita babasani ne mugamba nambuzi oli mulamu ne mugamba oli musiru obadde olowooza ndi mufu kati nze kinsitudde byannuma kiri ekintu kikigize olwamugamba oli musiru ne nyingira kyo neekoleka awe kati nga mmanyi kyo yomungi obawulira nabali aboogera mudi bannange mulamu bannange siru mumanyi mutumanyi tugenda kuziika omuntu atannafa ne baggulawo genda okutegeeza abali wali maama ne bamuyingiza munda taata nomuntu wange omulala ne muzungu nga nze kyaliyo mmanju namala eddakiika eziwera samala gavaayo nalwirayo ddala ngenda okukomawo nga muzungu ankwatako bwati nga muganda wange obadde ofudde nemugamba goyise bano nemugamba nze nakutteko ngaonyogoga wenna nenkubira maamawo ye yabakubira okitegeera nemuga ekitegeeza mbadde munteekateeka kuntwala kunteekayo naŋŋamba obadde ozikidde nzize nekuyita asani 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 nga firimu ewedde kkwatako ngaonyogoga ekirungi wonna mbadde nyina enamba ya maamawo nemukubira maama nakubira abato bange ne bajja sikwe kunteeka kati ate abadde batwala okuziika ne bantwala mu ddwaliro naye nga entiisa yaliwo nga tebakikkiriza walabaku omwana waye omwana jajabakkiriza jaja Aburahamu nalaba tonda atonda Aburahamu obwalaba Aburahamu mugundi Aburahamu si murasita murasita yali murasita nga nekirevu naye ayina dred mu firimu zitulaba kuno ku nsi zibatukolera batwaga nga ayina envi nga ayina ekirevu negwe nawe osaga jonyumiza mbu nga ayina enyinda ayina bwati ayinza okuba yeye jabakkiriza olaba mu bayibuli ne mu Qurani mulimu mbozi Aburahamu jajja wabakkiriza ne saidi eno okitegeera kati jajja wabakkiriza yaani omutuufu ye rastamani wonna wasanga tru rastaman ye jajja wabakkiriza kuba naye gwe nalaba mu njuba yali rasta teyandaga feesi ye maso ge na kyenyi kyekubanga tusobola tegera muntu nga tulaba eriiso na kyenyi olaba kyambaza ababbi mask asobola okulaga amaasoabikawo ati nyinetusobola tegera naye ate ngaomuwa ogulaba gimiyo mane kano kokka kati teyasobola kundaga nti muntu naye nga ekyobumanya mu njuba omwo mwe muli amaanyi ag'obutonzi ate omuntu yenna African man
oyino okuleka enviiri zo zikule kuba nakyo kirabo okuva eri Tonda olaba tazifuna nakyo kirabo waliwo olinga ye azaagala nnyo naye nga wantu tosobola tata before kumana eno tata mane obadde maze emyaka emeka nga Asani Nigga esazino Asani Messenger nga tomulaba miaka giri mwabiri mu okuva kuva twayawukana wadde okomye okumala lwaleero mbadde mugolabe omugobereranga nenga ku YouTube era namwekanga bwekanzi nenkikaona munti tujikolera nemboozi era emboozi aginyumiza aneno kuva twatandika twasookera wali netujjako wano nantwala ku wali naeri wansi yonna era paka otusanze waneno YouTube yeyandaze Asani Nigga nengamba Asani Nigga akyali omuntu kizizamu amanyi nti byenkola byaddala namwe ababiraba kikiraze nti emboozi gyenkwate ku mabukomi waneeno emboozi etuukeeyo bakole nno nga ggwe n'abantu abalala bakole nga ggwe bagamba abantu abalala amanyasani bawobaka abantu abakola besaazi neeno banange wanene mu kamera sitole ya Asani nga bwagiunyomiza sigiwakanya gyenjimanyiko ku bye Uganda byonna byemmanyiko ye South Africa sibimanyi nnyo naye sikyemumanyiko si musajja mulimba ebbanga lye namulabira musajja wa mazima era musajja trainer wange yanjigirize emmotoka nava mu kyalonze goma nga simanyi mmotoka omusajja ye yakolaki n'angamba dogo nawe jayige eggaali bwe tugenda eri emabega nga nawe okolaki onyulamu nanjigirize emmotoka sinza mukolaki mwerabira naye n'abananga bamuyisa obubi e South Africa bwoba omulabye oba yena yena ne twamuyisa bubi omusajja mujjuki tali mu mbeera nnungi wentuusewe uwe yeetaaga okumuzimbira ennyumba w'ekitanda ow'omufaliso alina abaana aba ofunyeyo kiro yakawunga katono okalya ne munno tujjukira Asani Nigga amanyi katwagano byogera ebintu ng'ebyo nti wetubyogera nebani Asani bagamba ffe tusaba nnyo omusajja ono si embeera gye yandibaddemu bw'ati naye ku sitole nga nze bwe ngifollowinze yonna yonna abamu nkimanyi mwe bali bawulira waliwo kati omusajja gwe yayogera wano mumanyi waalinnya wasijja mwogera bwe yamukolako emikolo wa visa yamukolako emikolo naye essaawa eno yandibadde akolaki yalibadde akobako kyokola osinga okomplaininga nti onjogerako bako nekyokolawo talabisizza naye amazima geego amazima gasigale nga amazima kati omusajja ngaoyo essaawa eno oyinza okugamba omusajja anamukompola miliyoni nnya naye essaawa eno newemutwalira akakaddo oba nemugulirayo ekitanda n'omufaliso oba nemuwaluufu y'ennyumba ebyo abyerabira n'abikolaki enkuba yiye mukuba kyekyo banange kyenyinza okubagamba banange mubiwudde ebigambo ebyo era emboozi ya leero gabadde nduza mazima meerere proof birena tukola katimu kama atuyambye atolesa amazima nti uno mwami myaka abiri abatakulaba mu n'emisoso akulabidde ku YouTube era akulabye kati saa zino akwina ng'olikiriya so mwene embeera abalaba emboozi eno mbeyanza nnyo mbeyanzeege yaja Messenger akomwoyo enamba yesimu producer bange agenda kuddamu ojigiraawo ebaiza ina abagala ogenda muyunako musere mu Afri Palace Convention e Dallas Texas nga 14-15 omwaka ogujja 14-15 March so kaposta kuyo kalyawo enakuza omwezi muzikwataawo n'ebintu ebyenjawulo so book yange obudde bukyali next year obenga ogenda mu Afri Palace Convention e Dallas Texas enamba yesimu jajja tubaako omwoyo kulekera omuganyiwo ate oyo muto wange tulina okunyumiza ddala banga ddeno manyi mwana ate oyo omuto wange azijukiza ebiseera ebyo ebiseera ebyo byali kaali nabyo byali kaali kati kansooke nsoma enamba yange yesimu kubanga nkimanyi waliyo abantu bange ngoona abanoonya abamu nga bamanyi obanyinza kunsa kumufuna nti Asani Nigga wange enamba yange yesimu eri 0706 34 09 76 jide mu in English 0706 34 09 76 amanya gereta ereta jime daisy jime eri j i double m y Daisy, D I
D-I-D-A-D-A-I-S-Y. Akomoyo. Akomoyo. Bana etusige ensigo ya sente. Umanyi umutusurumu yigizo. Umanyi katisudanizo. Umanyi na ukutegela kuendiko. Sicha aliku understanding. Ndiku overstanding. Kubanga anda, bangamba anda, wawera wansi. Standi kuba kuyimirira. Kati banga manyimirire wansi, nedda. Kati njina kuyimirira over. Ntino osolo kusiga ensigo. No simba omutigwa sente. Otia. Katugenda kuyiga engejo simba omutigwa sente. Engejo simba omutigwa sente yeno. Byokola mu bulamu bw'olimu kati. Byogenda okungula mu bulamu obuddako. Okitegedde? Nze mu myaka egyange nga ndi myaka 23, 22 we nasinkanira bano. Nasiga ensigo ya sente era kati ndi mukungula nsanga abavubuka bangi bali okwo bavuga taxi nanga ba master wange naje ekyetaano nakikuwa master wange naje ekyebiri nakikuwa nti awo oba onoga kati ku muti gwa sente gwe wakola ki gwe wasimba nti ensigo emeze omuti gwa sente erina kuba nnungi joko mokole ebirungi bingi mu myaka gye giddako oba okungula bukunguzi nga muno anti omulimi asimba leero myaka giddako n'alinnya omufene n'anona ebifene n'anona omuyembe n'anogako emiyembe naye wate yateekayo mu nsigo ya muyembe takola ki tasobola kunogako miyembe kati kyentegeeza wenaali egyoli siga ensigo eya sente omanyi nti kati bwensiga kati bwe nkwata ebyalaani bitaano sembiwa abavubuka ba ghetto mu myaka ate etaano egiddako oyinza okusanga omu ku abo wawe ebyalaani nga te yakola kampani etunga engoye naga mukama wange oyo buli mwezi bamuterekako akakadde nga tokutte eyo katuukenge wa mukama wange oyo kulwa kiri kiwakola luli when you get blessed others so that you get blessed more. Join us for the AfriPulse Convention 2025, a cornerstone event that brings together the vibrant cultures of Africa with the global community in an exchange of knowledge, business opportunities, and cultural experiences. The convention will be happening in March 14th to 15th, 2025 in Dallas, Texas. Don't miss the insightful speakers, innovative workshops, and African Diaspora Excellence Awards. Connect with leaders, visionaries, and entrepreneurs from across the globe and be part of an event that's shaping the future of Africa. Set the date and be ready to transform your vision into action. Visit our website at www.afripulse.org for more details and secure your spot today. Invitation fees are $300 and include all activities except accommodation. For more information, call 0783-209-798 or +173-72-356686.